yagala gwe tukola bye tuddamu byo yagala kulika nnyo kyali sava kini mayanja bintu bingi bwe tusirikirira mu bwe tuti wabawo okubaganya ebirowoozo olwo n'agamba munne nti wai ensi njirawo bwenti gundi n'agamba munne nti waliwo agambye nti omanyi gye nnava tutaganya okumanya gye wava ekikulu tuli mu Uganda tuli bannayuganda kye kitumenya tutambule nga bannayuganda tutambule ng'abavubuka tumanyi nti ffe bakulembeze b'eggwanga lino ab'enkya ffe tulina okusigala mu ggwanga lino gwe bobaolabanga abakumalidde ebiseera enkya tebaliiwo naye bwe babala ne bavaawo nga teweetegese oba nga tetwetegese ffe kutambuza ekonomi ya ggwanga lino balemerawo nga tebalina gwe banaakirekera nonoolyo ni omulala alemerawo nga gatya sokenindeko kali ani gwe naasigira ani gwe naasigira ono azze ne essowaani erimu ekituli omulala azze na saati njulifu omulala wamululu kakati kati tuddire omululu agaba ennyama so kakati mukulu kasiba nti abaana bano mubasomesezza mubabangudde tubalabye mwabatikkidde mutwala ddi abalala kakati tuli abalala batandise abawala abawala n'abalenzi tebannaba twagala bwe tumaliriza kino then tugenda n'abalenzi nabo bagenda kutandika okuwandiikibwa tusabira wa tugenda ku centers ezo n'ekirala kati nga batulabye tujja n'otubuuza oba tutegedde bulungi gibiri tujja n'otubuuza nti tukugaidinga mpozi n'ekirala kye tuyinza okwogerako nti nga bw'ogambye kalikya tulina okumanya eggwanga lyaffe ki kye lyagala ntera nnyo okugamba abavubuka ntera nnyo ku meeting abavubuka ebiseera ebisinga obungi oba wana obwebweru abannayuganda mbagamba ekintu kimu ne bw'okola otya ne bw'okola otya nga gwe ggwanga lyo terikuli ku mutima patriotism ne bw'okola otya nga gwe muggwe tolinaamu buntu bulamu tosobola kubeerawo kyoyagala kubeerakisinzewo nabadde ngamba permanent secretary nemugamba nti ensonga lwaki tusigalidde emabega ate nga ffe tusinga obungi tuli 77% mu ggwanga naye bw'otambula mumawanga genda mumawanga nga lasha nze yabaddeyo nebwosa omuwala oba omulenzi akola mu restaurant oba wenalina gwobaosanze oba kukisaawo baluddawa n'agezaako okujjaku esaaviisi agikuwa n'omutima gumu ne bw'omaliriza nga amaze okukuwa saaviisi n'omugamba nti ngenda kukuwayo 15 za tipu yeekanga n'okwekanga neyebuuza forward alabira ddala ng'abadde ateekeddwa okusaavinga buvunaanyizibwa bwe lwaki nti baagala nnyo eggwanga lyabwe okusinga ekira kyonna tu kati njagala jjo wano mu Uganda ogende mu restaurant omuwala akusaavinga oba ogende mu saaluuni mubana abayizi betusomesa akukoleko omulundi ogusooka omuwa 12 ogwokubiri okumuwoga n'okumuwa ogwokusatu ajja kukolako ajja kuyita mukopi kati ffe ngaffe abakopi oli mulangira nono mulangira kakati bajja tutwalira ddala mutuba lwaki nkugamba bwekyo nti tukola ebintu betukola nga tetubyagala naye singa tunaabeera ne kalica n'omanya kyokola bwomala okkimanya manya ki kye nnina okukola nnina kweyisa ntya nga nkola ekintu kino era ensonga lwaki abazungu batusinze nnyo omuzungu twabadde lasha abaana abasinga obungi ne putin nze nafunye omukisa okukwata mu putin mu ngalo putin tamanyi luganda manya tamanyi luganda tamanyi luzungu naye oyogera naye n'olaba nga alwana nnyo okulaba nga communication iyo naye ategeera kikyagambanawe omutegeera oba nfuna bulungi point yange naye wano n'oyogera n'omuntu ebigambo bibiri nga tabitegeeraga tewasoma totegeera tolina magezi nkugambye akweta mamangumusiru gwenviira nze nagobako abakozi ku mulimu nali nkola yamakikulu so awakalica sintere bulungi tulina okutereeza abaana bano balina okutereera era nga bwe mutuwadde omukisa guno omuntu bw'obeera mu bizinensi manya ninza kweyisa ntya nyina kwogera ntya owa omuntu omulimu nagaa nasize mu 77 atuuka saawa 5:00 nagaa nasize mu 77 omufuna bulungi naye yajja akaaba nti njagala mukimu era yabadde amanyi nti wagenda okusaba enkyayina okukola ki okukola naye gwe jangu mbazungu airport gwe walerebekoko airport nga bagamba nti chekini ya saawa 3 nebajongera mpaka saa 7:00 mpozi nga bapiloti bebulitiempewo nebebeera nyingi nga omuzira mungi nyo ntejja kuyimuka ku saawa ezo era chekini esigalirayo ku saawa zaayo olwaki kubanga zebagambye kati bannayuganda tulina obuzibu obwo abaana tuba traininze mufunye omukisa muzeeyi abataddemu ssente n'abalala abeetaddemu kubanga si bonna bonna nti muzeeyi abasomeseza n'abalala abeetaddemu bw'omala okusoma manya neki kyoyina okukola naddire nyina okukikola nangeri gyoyina okukikolamu manya eggwanga lyo yagala eggwanga lyo kubanga bwoba olyagala tojja kukola kintu kitaweesa ggwanga lyo kitiibwa waliwo embeera gyendabakojja
fe okwagale gwanga lya fe tulino kuba n'ebintu bye tulabirako nonga mati kino we kiri kino bwe kiti simanyi oba omuntu aso otwale kyo kulabirako kya Buganda hey. Abaganda kabaka bwaba azze bwayogera bwayogera tujja muddamu kabaka bwaba azze sugoga n'abantu jabe mufumu mugumwe yale ekirigeza ekyo bakimanyi kiri mitima jawe nono yawe ne gwanga Uganda ategeza ku Yesu nze bwensanga wanongo yogera obubi ku Yesu silinda levulandi muonge kuvanna mirembe nkutandikirawo nonkuba emigo ah sikukuba nenkubulira nti Yesu alokolera inza byonna kubanga yennono yange bwomanyi bayo bwe nkusanga ngo yogera kukabaka silinda kugamba nti sava owe muse nkugambira wonti nedda twene kyukyusinji o kalema byuma binyiga binne byabyo ye mukuru wange kakati mukino tuteko okwewala ebintu bisatu omuvubuka yennali yatulaba natuuliriza ngotani na nenya oba kwegomba nze gwolaba ku TV otekeddwa okuba omwetowaze mutima gwo mu byokola ekyokubiri otekeddwa okuba omukopi ng'osobola okukoppa ate n'otekesa mu nkola ky'okopya ekyokusatu oteekwa okuteekayo omwoyo nga bakuyigiriza ekyokuna oteekwa okumanya abantu abalina jealous bwe bujja bwe bujja envy wabafutwa obyera byera byera bimafutwa ekiniga waliwo abantu abalina kugwanga lyabwe nga balirina ne ku bantu osanga mbaka wa parliament nga akolera milioni ya 3 kwana 5 bomu motoka ya 10 ne nyumba na biki naye ne bayisa sente ndio bukadde buno bitano tubuyisiza buyamba abavubuka abali mu rubaga kubanze naliyo nga basimbye layini oliafu ne mitwala abiri aguleko fulampeni aguleko pakiti yengano aguleko akadomola kabutto aguleke no sigirie ya standi nga capital yoya mitwala emeka abiri ateke wali atandiko kuyiyo obulamu neno osango mbaka wa parliament ngaga tuba wazaki kuona na sente za mwiwa musoro naye nga ye yatuka no kusaba nti ottiti ba mu musasuliro we bimeka owe bibiri kakati ne wajja wabawe njogere gamba twebereremu nzikiriziganya no muntu wagamba bubanga tonnalaba Kefas Mayumba kyakoze obanga tannakuyita tugende twetabe mu mukujjuko gwagendamu compare and contrast take eno byogendo kola then eno take consequence omanye bwenkola kino kyeki mfirwa mfunaji obanga yogera ku mawanga nga goyogeddeko kizibu nnyo okusanga ebungereza omuntu ayo kyoluguudo era atesa nti nga bwe tutudde wano tujogeddwa nnyo bakasiba nti tugende na tete tuoche Victoria School of Beauty asoka na owning mu Uganda bwocho lugu tuliriza kamaliza katuno asoka na ayagala ekintu kino namanya chaffe kange kachira chaffe kange kachira chaffe kyange soko cho uninge ogamenti ekubo lino lyaffe oluguudo luno lwaffe eggwanga lino lyaffe kwe kuba kino kyagambye patriotism kyenkola kinavaamu kyenkya naye wano wokyasanga abavubuka ne babagamba mu kifo ky'okugenda tukole nti lwaki era kiyini sava yayine kkooti naye wayingidde wano saawezi biri ne lwotakoze nkusanga mu kompyuta awo ng'otaganjula ogenda kuva wano saawezi naye oli akulaba eri agamba abo bakiyini ne bwe banaaba bwe batyo kasita yentake yabategekera oli mwana wa ntake nayo yaayaana okwongerako kyotakola ki abavubuka mukole nga mwagala eggwanga lyammwe naye oli balimbalimba mujje tugende mumperekere twekalakasi tugende tukole kino bwe nkuwerekera bwe tutuuka ekibiina kinene ng'oli gwe tuvuganya agamba nti owaayi abavubuka abo bonna nti abo nze mbalina nze bwompa obukadde 10 mbakuwa abo tebagenda kuddamu kwekalakaasa kati wewala omuntu agaa tugende tukole kino akusuubula n'akuguza omulala akusuubula n'akuguza omulala ate gwe takusasula gwatunze ekyenjawulo ekyenjawulo bwensi kati nga Russia oba China tosobola kusanga abavubuka basatu nga batambula nga banyumya ku byabufuzi wali mugwanga wekisanga nga abantu batudde bali mu kunyumya mbozi banyumya n'omuntu atabakwata n'atamamanyi nako mwami kasibante si mu Uganda mu Buganda natambudde ne president ne tugende ebundi bujjo ne tugende ekisolo tugende okunyumya bayinza okunyumya naye babeera mu nnimiro zaabwe eyo mu nsozi gye balima amapeera osanga omuvubuka nga wakye ayina ettooke lyasibye ku ggaali alitunda afunemu eki banaaniya batekamu okunyumya ennyo emboozi anti bagaana banyooma emirimu obuuzanga omuvubuka gwokola naye gwe bayita Mayumba Kefas ayina ansi eyo banyooma emirimu ayina kunyooma emirimu banyooma emirimu tosobola kunyooma mulimu
nolooza nti onaba ko kyokola egwanga ngalina akula bulikali mu konaka limu sente obadde okimanyi tewali mulimu kutaba musa osobola okwoza emotoka n'ofuna sente tewali mulimu kutatambula kyekugambye tewali nayega okutambula basika kabalagala wali wali abana bano musomeseza nokutuusa kati nkyalaba kabalagala naye ayina emotoka emwere eyo nyingi kati yayongerako omutindo twalyanga kubukabalagala 10 ku nusu 10 kati kabalagala emu ya nusu ebi banga kabalagala tundirako ne mwanyi simanyi naye nze nkuze tulaba ki bwonyweza omulimu noyongerako ne kibayita value addition nsonyiwo okuyingirira twabadde tambula ni president nenji gavino bwotuuke mbaale esironko amalewa bagongerako ki esironko mu nsi yonna we wasinga okuva hani omubisi gw'enjuki ogusinga obulungi balina emwanyi bakoze kawa kati be balina kawa wano mu Eastern Central asinga obulungi you get a point what bali mbale mbale naye bajja ne bale emwanyi wano waliyo cooperative union ye mbale bajja ne bano ne mwanyi ne bongerako value addition twabadde bundi bujjo netusanga kye kitundu ekisinga okuvaamu kooko naye batawanyizibwa nnyo abayekera abave Congo naye olwawo basanga nga bakutte ku mutwe beekubagiza kubanga ffe n'abayekera bayita wano tetujja kukolaetulabayo nenkugereza munsi yonna Nile tropical fish ffe abave Ssese n'ebuvuma ne mubizinga ffe tusinga okuba n'ebyennyanja ebisinga okuwooma munsi yonna biri mu Uganda. Fero singo kwa nevi nyanja. Evi singo kuwoma monsi yona. Walilu damu lukumenda chinana mukaga. Mchinana mukaga na ine miyako besa tuwe vena. Hautuwa jira mboyinza. Awe mwajira. Kutuwa jira kumenti mboyinza. Namaliriza. Abana bari yanga akawuta karama. Kumenti ekozo omukisa. Kati. Nebatala ulira nyo. Njete ncha nyuma. Kati ulira. Lulitu wajia, utuwa jira mboyinza. Tuwa yetu soburo kutuwala. Abana mituwale ibidi kusomele. Katuli mitwaro nkaga utaandika mpoyo mitwaro 8 mulimuri current situation kati je tuliko statistics eziliwo kitegeza nti tuongeddeko okumanya nokugaziyo okumanya ne byetumanya ne tubituulira you get a point mbadde kutegeza nti ogenda mu kitundu nabadde njogera ne mwami bamwine RDC we mukono natuuse wakawe ngalinente 8 nga kamalita za mata 40 Nata zitunda, nazikola mu yogati, nakola abiyekulira yekawaka. Yes, ngakakole lokali yao aina abana, aina kabalega, aina ne mwanga, oba aina nani, aina abana benga basatu. Nsonyi wako ko mredi ba mwine neeka mkugerezeko. Na yenga bwobala sente za tunda amata. Lite zo zafu na 40. Buli lita ajitunda omutwalo gumune siringi 4. Ngakoze mbili bibi. Ayongede ko value addition is. Owulira. Alina abaana mu masomero agasinga obulungi wano naye oli yasanga kutta ku mutwe kubanga bala DC bakola ki naye akeera omusanga musairo guno muddo gwe basala ne baanika ne bakola ki omusanga atema okitegeera wano wetwalinanga amatooke onojjukira wano waliwo kumwanyiza kiboko emyaka jujitawa kubanga jali makumwanyi tewali kitabawo otyo na ye byo nabyabulira wa wano tuyinengeri yokumanyira nokunyoma saba sajja navayo na tugala tukole bishop luwalira navayo na gamba bible ega yavuwala akola nomukono ogudiride nayo mukono gwo bunyiki vugule to bugagga RDC na kugamba ewaba mwine ngereza kuba mwine asibanwe lujegere simaya tayina musiri gwa RDC No sango mulalanga kugamba mugende mukole ki omuntu nagamba nti byonna bingambi okukola tetujja kukola kubembera tetusobozesa kasiba asitayi kabera mu Uganda kasiba savuge moto kasiba kabera we bamunyigiriza banabana bosomesa bino byonna byonna okubasomesa no banyonyola ne bategeera nti tulina ebizibu ebya tutomera ebizibu bitumenya naye tubyerabire tebituganda tutambule tuve wano tusikatidde tutambule tugende maaso Olumange machino waliwo kyembali njagala tufulemu abaana bano ndabye angambye bugishu nenzijukire bugishu eyo waliye bayina ekyama kyabo mbadde nkugereza bugereza naye kankuwe ekyama ekyo kano njakerabira nagenze ekabaali ne tusisinkana abawala bana basomera wandegeya ne bayiga okutunga ne bayiga neje emirimu egitali gimu bwe bwazeeyo ekabaali ne bukunga bakigabane baabwo
twabusanze buli obwana nkaga mu mwenda bwatandika bumeka nga tebabulese bulesi kuolu ah, ah! Bulina akasomero ne bweyigiriza bwatandika n'ebyalaani bina mu mwaka gumu bulina ebyalaani nkaga mu mwenda bubigula bwajja eh bwajja ne busaba president nti fete tulina kye twagala netwagalo tukwebaze bye mwatusomesa wano wetu bituusiza ekyo kinnuma tutegereza buli omwana agenda wa president ekyo kisi kirungi kyole bwe mbwa mukitonze mu nono zaffe omwana akabiranga president omwana teyajja kaba mutegera bulungi teyajja kaba bajja okwebaza president nti tukwebaza bwe twave ne kabale ne tulinya basi ne tujja twali Kampala nga tuyayengeeta ne tufuna omukisa gw'okusomera obwerere bino bye twayiga ne tuongerako value addition tutuuse wano onogenda okutuuka ekabaale nga bwe twage tugenda kutambula mu region balina kye bakoze eki kye bakoze mu kino kyonna kiddayo ku president kye yayogera twali mu state house nga abavubuka bagamba twandikoze ne batubonyaabonya ebyobufu ndako katono bawe milioni bitano naddamu naagamba ojuga milioni bitano sigamba abe bitano naye nazo nzijju baazi gabana yabaddambwa zira kye zaabakolera ku government ezibaddewo yaliko mu opposition yali wa UPC. Na ye ya manya. Yali mulembe kwa UPC ye yali wa DP. Na ye ya manya nti government nge musinga kobu neni. Kankole chisoboka. Njigirizaba na nkolo kora. Na kuongera kwa value addition. Tuligendo kwa tobu yinza. Tugenzo kube mimiro. Ngabantu bali waliwo kye basoma nti vaku nte kumi. Obere na biri. Na inga zivamu lita chikumi. Bali na chebakoze. Okay. Nafe wanu. Tubeko nje bitukora. Tubeko che tukora nacho tuyiga. No kuuliriza kabaka agambye, Reverend agambye, Chiini agambye, naye chaagaye kiba kitufu. Tumukope, tukiteke mu nkola tugende kudali. Tutwale bya magezi. Mutu. Kuzi chenyezo gamba. Nti Bible yegamba atakole no kulya takwa. Talienga. Tuwalira bya ko banka. Jogenda okusaba sente ne kuwa sente nga temaze kulambula kicho ina sente zigenda bamu kati abantu abavubuka ba wano abasinga obungi balowooza nti buli muntu akola bayina kumuwa buwi nagamba nali nako programu abavubuka bano banuma ko kimu ekimu ebimu ku bituba nenyeza ate fefe nyine nga abakulu tubibatonzemu mbade ngambo president yakwata sente zali bilioni nazi sindika mu Kampala nti zizo nini nga bana yazo nga tetulizina kati abayo none kuunga abana president wochaga ma president nzi che ngamba kati kino kiri njagala ngugambe ekintu ekiruwe ekirabirwako kati bwe manjogera ebyanga ati tubiletera kwa president lwansonga nzi che njogera nzi siri muna bya bufu ndi muna bya ndi muna business ndi muna byanjigiriza nkugamba kiche nkoze era kintu seko ne wentu se mugwanga lino nina emyaka 3 nkugambi mbadde China mbadde Russia mbadde Germany mbadde mu Korea mbadde Turkey mbadde France mbadde Rudawa je mbadde eyo nze natandikira ku zero tewali yampa natandika 2018 nali nina saluni sikiringi Uganda natandika 2011 aah natandika 2018 aha nasomera mu UPE saka la kulia nisoka nisa nasomi muyupi itu nasomela masomeru gara isa magizo mtu waga jawa. Nasomela muyupi itu nasomela indo. Mitiana kachindu busuju. Kachindu. Mfude yo ngeze masaka. Ngeze mu universal secondary education. Irani kusende za government wane mama ya ita inasimu. Mnendo kine kachindu wawo. Mfuna kuhunji. Mfude yo ngeze kumasake sesi. Ndi kusende za government. Ngeze kumakele university. Nsomye diguli mfude yo ngeze mbiye mikono mbisomye. Nzizenta niseka saluni kangi. Nakatanisa milioni satu. Niyo kutani kasaru na tani kano buvela mituwale meka, mituwale satu. Mbutunze mchikubo mfunye milioni satu. Milioni satu za tani kasaru ni ozijawa. Na tani kila buvela mchikubo. Mbutunze mbunganyiza mpola mpola. Mbuna kwa na kafero ya ima. Bino bien kugamba. Ekitegeza nti omuvubuka. Asobola okukola nga tebamu wadde. Kutete nkanya kwe kukula wu. Olina janga kuongereza kubo ongereza. Oba kye nkugamba okitegeera kati saawa zino nze ndibongera mu banka njagala milioni 10 babazimba oba bibiri kubanga abaana bange bensomesa basasula mu banka lwaki nenga natandikana ku zero kati president lwaki yakwata zina aziwaba kuba lwaki omukisa guze guzaba wadde nga muna byabufuze era president ne bakoma mu kulya kyakwa ne batambula butambu zem... ko oba oli nga wowo iba tubaziteeka mu skilling landi nze njogedde ebyange yaba wazakola oba baziteekayo nze njogedde obunanyizibwa bwabo nsomeseze gwanga mbabulidde omuntu kyateekedde okukola nze tebampa gobo ofunye omukisa ne bakuwa emitwalo bakuwaayo 10 oba ogiridde gwomanyi uliansiyo lwaki totandika wakantu kati ninyo kankubulire olaba kadaya raka kamata bugenda mukatala wakunganira abantu abanji
Kateke wu. Tupangi sakarumu kama mtu halukumi wa kuminetano. Teka mu milioni ye mu. Gula chaya yofunaba wala wala ugenda ugende simbabu wali yaba wala bali yeyo. Teba ina mirimu. Jayaba wala masato wateke wali yaba sanja wajja kuja baze gula baze kukua na wala teba kumiwele chayi. Gufune sento. Gwadilo yonge kwata. Gufune sento. Nekata wantu mwema kabu wema tuyaga na sento zikusange wa. Mwabali intandi kwa ya milioni muna Uganda chizimu nyo wali waya janu nangia mati yari yari simanya coin simanya coin nganyumia coin simanya mituwaru chinana ojiteka yo simanya okulati nemu gamba muna Uganda anonya mituwaru tanu kutandika waya galo musibili mituwaru chinana mkoini wani kasi ya muta kanzo kemkula gekani osobola okubera ngononya abunomo profit. Na hichi kutuwa ile banga deno mtu ukako. Olia direnku mibiri, nasiba akapapula, mpira, mbwa ya garafune milioni chukumi mchinana. Mungu mibiri, yata dewe mipira na isi musiru. Na ya garafuka kunganya. Echoku mbiri, ogambi enti netuba wa sente, mchifo chokola, nevaziri ya mchi. Nevaziri ya mchi ya pati. Olia kugambi, ntibwe ya maro kusoma ya iye mitwale eji umanyi ya gaba sente ezo linda kwa linda kwa malilize ya kubula linda kwa ya kubula ya kubula my point toja kubula hold on ya gaba hold on wakina kuteleza wanyini wenye ya gaba sente ezo mchana kwa weba ziza mchana na chobe siye ya zigaba na ina hali ya zigaba kuwa bula wali ya tandise mitwale esatu neji ongera kwa zero bili neji fuka milioni ezi satu na yongera kwa saruni katia yongera kwa zile ndarezi ejali esatu nijifuka asatu zile mu nizifuka milioni 302 kati zifuse milioni 300 oba zifuse obuumbi bumeka oyo jali kati gwe bwogama ndi omuntu bamwe emitwala 5 mu government oba bamu asatu oba bamu akakadde mwaba waza kulia nkuzayi waliwo musajja bamuita Bobby Wine mukwano gwange muyimbi wange ne wangu wadde talibera president wange ya yimba choti wali choti kudira mchino tebitu kuwata fine naye mbadde ya bufu sitopa nyi tosa ono unabyawo kudira mchino katono nyo katono nyo chiyini ya yimba naga ndi waliwe biwuka bibiri ekimba chiita nswera ekimba chiita njuchi byonna byagenda mukabu yonjo ekimu nswera ekimu njuchi byombi biwuka naye byatuka mukabu yonjo enjuchi yavayo nehani terimu ekisingo kuwomo mubisi gwenjuki na ye enswera yajjayo musujja obo kitegeera no na bintu byirwaza abantu ne yo yajjayo bulwadde kakati mwena tugenze ewantu kirijo oligwe wajjayo ki olimbuvera aina somero lya bumbi busatu yalijja mu buvera gogo babade obukado gogo wapate mitwale esatu okoze byo yagala ogenda ku kirabu tumalize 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 nyo kubiriza abantu bonna ekisoka ule bumbi mubere bakozi mwetu seko che mutalina chotalina koppa ekyo kubiri wano mu Buganda it's our culture tukomye bubbi it's our culture. Mama bwe yafumbanga emmere waka. Ngasoka nalonda ke mimonde eminene najiteeka mu kibbo. Ngatafudde nayo oba omugenya jja oba fabana ba mazite oba abakimya mazite tukuse ne tumunyigira. Ne mama bwe nambuza naagamba bwofumbanga emmere otolako noterekera omugenya najja tabadde naffe oba ebigwa bitalaze. Naye omugenyi bwana abataze ero tujagiria. Kitegeeza wano saving is a culture. Ngato bobofu nyo lukumi ngato nalu utilizinga wona oteko okuterekako oba ku oba onoru kutoba tokute tuteko kuigo kusavinga for a inevitable circumstance enekola chi enejja bwetumala okusavinga ekyo bubi kinyikize tukomye obubbi obubbi sina bwenyinza obubbi buno butumenye nyoge kwa corruption kubanga obubbi utumenye nyoge kwa zimbi era fe slogan ya fe gamba titugenda kulwanyisa enguzi tu zero balance era bachajiria gubakereje sibula sibula kama kama katonda ababera abampere nnyo mukiso gutaina bwinike kasirongoseza nti madamu nachobe yagaba sente si yagaba sente president yagambye kololo tinebaza madamu nachobe kubanga akola chemulagide natayongera ne bwono gende wa mchara nachobe nti njagala sente ajja kugamba zengaba parliament yeziwa makagobwa president president ye president ya lagira mchana chobe bamu obukadde ebitano bitano abulete mugombole tane za Kampala bwe jabuleta na wali ye yalagira wali ye yalagira ati gaba 10 10
waliye ya lagira wa muita President Museveni. Ye ya mugamba. Ye head of the department. Ya zaya kamutabiti enti buliyo mafunye bisatu bisatu. Katibu amaro kujidize wa mkama awi. Hmm. Mwami Museveni. Hmm. Reporting amu parliament buterevu. Akachiko ka parliament. Akavunanyizwa kukusasa nyesi. President na uliranga ainachi ya kwa lili gwanga. Ukweze nsimbi ya zizage na zutio. Bwabato nnachi ulira. Hmm. Chibuza abakola. Ababafu na sendezu. Bwabato nnachi ulira. Hmm. Chibuza abakola gwebuze bate bacha yucha bipira tunacheka la kaza ondabira jaja mucara aba mpere nyo mukisokuta ina buyinike Ruth njya kumuraba ne mama wonkinzi adayo kusomere nje mama wonkinzi na yenge kumuraba mumbeja yes mumbeja se wonkinzi wayo kutumide nyo mumbeja kwetonda tusaba kuguta ina buyinike mukama abampere omukisa kuna kulwe Sunday Center Paul's Day mwena tubayita ku Center Paul Nkumba akalango kachacho vigano kaisizao eno fenatu kole tukole wano fenatu kole mama mgana ya kasimanje butukongoja sawa sajia kabaka njagala kwebaza sawa sajia sawa sajia kabaka Buganda huloku wa galinyi guangalie kubilanga kuliza abantu mbozi nechilala njagala ugamba ya abantu wabantu ubili akasoka excuse pays regulates nti udobera na excuse nyinje nyunti nduselete kubanga nkuba atonye ogenda kujja kusanga ibirungi bikuyise ko gambe kale singana na kedde kale singana tambudde mu nkuba so buliobera na excuse nyinji ogenda funa regulates nyinji ako kubiri customer services not a department buli muntu yenna mu organization katinga delta uvunanyizibwa ku customer yinaba yingide kubanga business eno kubeerawo ba customer yibezawo kiba kibi nnyo omuntu okumuyitako nomulinya nomulinya katumulaba ka organization ya mukubanga sigo wa reception ekubanga sigo wa reception ekyo webaza abakozi ba wana enda kono ekyo bana itubebaze kiyini siwa kwa mwana wa akati bimbigamba abantu abalaba delta tv nokubebaza fe tugenda kologwa fe tusomese chonna cho yagala kati kulomukaga tugenda training abo minafuna nafuna marketing mu Russia bagala okugula obumi mu bungi kati ngenda somesa abavubuka bonna abagenda okuva mitiana local breed foreign tugenda bugata bonna deni basomese deni bafuna tusomera ludo tugenda kusomera ku Victoria abasomesa bagenda kujjawo butumala tubawata akasende tubulya inetaka walina ngatuja ne tulambula une tukuwengeri jogenda okuzimba mu format kitwagalo zimbe chumba cho bumiu chumba cho bumiu gwene notaniko okulunda kati tujja kwesa suranga tubutu ngatubuguze momu ina katale futu ina nze ni nakatale sipfi nze ni na abanali kasibante wali mtawani wani kasibante franka I know red obumiu ne njagala kwebaza Delta TV mwebali nyo okutwagala mwebali nyo kutuchaza okusomesa abavubuka mwebali nyo kwagalibwanga ya mwe nange sibo njagala okuwa program eno omukisa nze nganze na nyini tendekeo li mekone ya Victory programu yonji wa debasari bidi ezabana kusomera bwerere nga mwana aso mwana auliya kube simu ajewa noma ni kasakuteri ya jema mozesi aha delute mwandi kile barua toleta mzukuru wange kati fumu mu business eh nani wabaye ga kusoma kale fumu business nasomera Makere University tuchita ku social corporate responsibility kati nga TV ya kube design community zimbawade basa libili nga programu. So ayagalo omukisa guno jangu fudita TV tukukwale u Victory osome. Bulikosi yonaja ayagala. Niwe tuinane mitiana. Ibyo gulikali chano ulimino burunzi. Asoburo kubele ye mwaka mulamba buwele. Ate mwesuza mulisa. Tuyanze nyo tuyanze. Ibane? Bolaba kukabida ko. Ate guwakuru kusa. No kweru morimi no uruma. Mwala wankinza finye basari. Mukama atusasile, tuwewanzanyo Kede Yota TV mtukilize, programu youth agenda tujifuni kila, uhulida abavubuka boyu watekia tekele guanga. Abavubuka bala, balo wazabuli, umaine bilo wazobie. Nune sionge yu katikuja wamu, netukuatida wamu, tutambuze guanga lino, tutuwa limaso. Nebazanyo buli umu abadeo anu, mo studio, umalo abadeo kwa kamera. Kansala babiri ya kwa netinga youth programu ya kawo. Kansala babiri. Kwa yu nombaka Sara na Juma, uweli na kaseki. Yoto mwanyi? Na Juma. Na Juma Sara. Ya aliwa. Private secretary, deputy private secretary, vice president. Muzeya. Bulimu afuna yego atumira. Hey, nemu kama abaye kanatumira president Museveni. Ah, wa wafu. Data TV tukore sasa ya kabaka awangalensi.